zibadde ziweze nnaku ttaano bukyanga amagye ne poliisi bizinga kama kagabana byabufuza b'ekisinde kino kyali Forces of Change olukwiro lwa Kyagulanyi Center mu NUP kanokiza besigye ssaako ne Sarungiasiri okwagaba FDC olw'okwagala okugezaako okubalemesa okutuukiriza enteekateeka zaabwe ez'okwekalakaasa. Poliisi yabeo netegeza nga bano bali baagala okukyankalanya ekibuga kyokka ng'eggwanga lyalina abagenyi okuva mu nsi ez'enjawulo. Kati olunaku olw'eggulu mu katambi akateeddwa omukulembeze wa NUP nga kalaga amagye ssaako ne poliisi nga bamuka amaka gaabwe mu kiro. Robert Kyagulanyi Center mu babadde ayogerako eri Banamawulire mu maka ge Magere agamba nti okwekalakaasa kwabwe kulina kye kukoze ku nguudo kubanga ezisinga ziddaabiriziddwa. Protest yaffe ya succeeding okwekalakaasa kwaffe kwayakoze bulungi nnyo. Munaajjukira nti buli kitundu kitwekalakaasa ne tusimbamu ebitooke ebisinga obungi babikoze nga bali ku pressure. Ono agamba nti bakwekalakaasa okutuuka lwe wanaabawo enkyukakyuka ezikola mu ggwanga kuba gavumenti olumi lwe esinga okutegeera. Nti struggle eno si yafefeka naye buli munnayuganda ali mu struggle. Every oppressed Ugandan is in this struggle. Buli muntu ali mu struggle era osobola okukola ky'osobola okukola bw'oba sigwa ali ku frontline osobola okusupportinga abo bali ku frontline. Mukirabye nti tubadde tusobola okuyita ku bapoliisi n'abasirikale naye ng'abantu ba bulijjo be babatuyisaako. Kyagulanyi agamba nti kati enguudo bamaze okuzikwatako kati bagenda kwekalakaasa nga babanja abantu ababuzeewo ssaako n'abo abaasibibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi. So tugenda kwekalakaasa mu buli ngeri yonna yonna oba kitwetaagisa ku showinga up mu bantu gye batatusuubira yonna tumekeshiwa nti tu raising awareness ti ensonga y'abannaffe abawambibwa teva mu ddiiro teva ku mumwa paka nga famire zaabwe bamaze zimaze okubalabako. Kyokka onavumidde n'ekibiina ky'amawanga amagatte olw'obutafaayo ku nsonga eziruma amawanga ga Afrika. Vumiridde nnyo ekya ssaabawandiisi wa UN okujja mu Uganda n'atayogera ku kunyigirizibwa kuli mu Uganda n'atayogera ku kutyobola ddembe ly'abantu n'asanga nga abakulembeze b'opposition tuli under house arrest mu bumenyi bw'amateeka n'atakyogerako naye ate n'okusingira ddala si ku Uganda yokka. Wabula tuina crisis e Congo aba Afrika basuka milioni 5 batidwa e Congo naye ne kitayogerwako. Haruna Luwangula, Delta TV, wane Magere.